challenge in Okubai, Mr. Man. Bang, the Sanji Sobibat Kuma, baby no man. In a police, in a IGPG, one year, no gain of it to Sabukola. Abayimbi abagenda okubeerayo n'okumwerekera kuva ku makya mpaka kawungeezi. Eno yaba Kanyama ab'emifundi abagenda okulaba nti abantu tebaleetawo mbeera mbi tubasasula. Eno eya barriers byonna byonna ne tubikola. Kaakati essaawa zino bakutte buli kyuma kye tupangisa omulimu gwe bakola situmanyi engeri gye babafunamu. Basho sini bajja kwa masimu ebirezo ni tumanya ndi sende zifude mune za abiri musala tuzibako etugenda ku okubiri ni tumusasula owokubiri gwe twasasudde emmotoka emu tetumanyi weeri naye ate endala eri wano natete ejamugirengera baali mukuteewa naye emmotoka endala eriko ebyuma situmanyi weeri n'abantu abana situmanyi we bali naye nga bekiri nti tubatestisbakola twabimanya nti bajja kubikola One Love Beach, or maybe you may be what day, but to Ganye, what we are getting a mass in the police chair to Sabatuna, which to Kiriza. At the concert, they assemble you, Okubera, Mark of Wede, Yakobron, you to Wadi of Katiri, your police, Ragavana Uganda, and Yokuma, Bantuna Biabwe, Obokuma, Babatunia, but you. Baby, yeah.